naye nga ekyennaku tetwasobola kutuuka ku kukaanya kwaniya n'atukwatira ebbendera nga kandidati wa TDA. N'olw'ensonga eyo tewaliiwo kandidati owa TDA weyasazeewo. Kyokka Dr. Besigye avumidde baagamba nti badde basaasanya amawulire okumusiiga enziro mu bugenderevu ng'enteeseganya zigenda mu maaso. Ekintu ekyo kyakusaalirwa nnyo, naye ffe abamu twasirika mu bugenderevu era ne mu bulumi, kubanga enteesaganya bwe ziti tezisobola kukolerwa mu mawulire. Ajungudde n'ebigambibwa nti abangi ku b'omukago baasazeewo okuwagira Mbabazi, n'agamba nti singa ekyo kye baayagala okukola mu kusooka bandibadde batunuulira obululu ebibiina bwe byafuna mu kulonda okwakaggwa, naye ekyo baakisa ku bbali ne bakkiriziganya okufuna omukulembeze kubeere kwa kukkiriziganya. Kizza nga PPP ya mwami Bidandisali yafunayo obululu 3,000,000. Ekibiina ekya Honorable Betty Kamya kyafunayo obululu 5,000,000 mu 13 ndowooza. Ekibiina ekya DP kyali kikirirwa Honorable Nobert Mao kyafunayo obululu 14,000,000 mu 7. Ekibiina ekya UPC kyafunayo 12,000,000 mu 15,000 bwe bityo. Kale awo osobola okugeraageranya n'ogamba nti ono azze n'obuzito obwenkana bwe buti bw'oba oyagala kugenda mu majority. Majority tesobola kubeera eyaabo abatudde ku meeza naye nga balina n'obuzito bwe batambula nabo, naye tetwasalawo obutagenda eyo. Kyokka n'agamba nti bwe tebakkiriziganyizza basobola okusigala nga bakolaganira wamu. N'olw'ensonga eyo kikulu nnyo ffe n'okugenda mu maaso nga tusyanganamu ekitiibwa nga tetukoonagana tetukubagana nti ffenna amaaso n'amaanyi tusigadde nga tugatunuzizza eri gye tugenda. Dr. Besigye agamba nti Mbabazi tabadde mwerufu ku nsonga eziruma eggwanga ze baze boogerako ng'eddembe ly’obuntu, ennongoseza mu mateeka n'endala, nga n'olwekyo kibadde kizibu okumugoberera. Tavuddeyo kuzoogerera naye ne Bayibuli nga bw'egamba nti Sawulo yafuuka Pawulo, bwe yalaba nti kye yali akola si kituufu n'akyusa n'atandika okukola ekituufu era yakola omulimu munene oluvannyuma ng'amaze kukyuka. Asambaza n'ebigambibwa nti ekyamuleeta mu mukago kulemesa abantu balala. Besigye kati agenda kwesimbawo ku lw'ekibiina kye kya FDC era ng'awagirwa CP ya Ken Rukyamuzi.